awo olwatuuka gwali mwezi gwa kubiri nga lumu omwaka gwa 1926 ensi yaffe Uganda neetondebwawo ng'eva mu kwegatta kw'amawanga 65 era ge gano amawanga amatuufu agali mu constitution. Amawanga ago ge gano wammanga: kwaliko Acholi, Aliba, Aluwa, Alinga, Bamba, Babukusu, Babwisi, Bafumbira, Baganda. Kwaliko Bagisu, Bagungu, Bagwe, Bagwere, Bahehe, Bahororo, Bakenyi, Bakiga n'Abakonjo. Kwaliko Banyabindi, Banyabutumbi, Banyankole, Banyala, Banyaluguru, Banyalwanda wamu n'Abanyole. Era nga kwaliko Abanyolo, Baluuli, Balundi, Basamiya, Basoga, Basongora, Batagwenda, Batooro, Batuku, Batwa, Chope, Dodothi, Ethuru, Gimara, Aike oba Tewuso. Kwaliko Iteso, Jeyi, Jonamu, Japadora, Kwakwa, Kilimajongo, Kebu oba Okebu, Kuku, Kumamu, Langi, Lendu, Lugubara, Madi, Meningi, Mvuba, Napore, Ngikuyito, Nubi, Nyangia, Pokoti, Leli, Sabine, Shana, So wabayita Batepesi wamu n'Abavonoma. Era nga mu kaseera kano gwe wenna ali eyo nga teweewulidde mu mawanga ago g'ensomye waggulu, naye nga maamawo oba taatawo oba jjajjaawo ava mulimu ku mawanga ago, obeera munnayuganda kaawo kadda. Era ogende mangu wali okwewandiisa okw'ekikungo ofune National ID, ndagamuntu oba nnangamuntu n'ekitongole kya NIRA. Era nga nsigadde nze Vijay ow'enjawulo, Vijay Simake Uganda.